Abasiraamu abalondeddwa okukulembera bannaabwe mu Masaka mu ntegeeza Kampala mu kati balayiziddwa ku bukulu buno ne bakakasibwa okutandika okukakalibwa ebirimu by'obusiraamu mu kitundu kino. Abalayiziddwa baanukudde abayita abasamize nti bo si beetegefu kubalumbagana nti wabula bandibadde basigala ewaabwe ekipuli n'omukulembeze waabwe. Omukolo bagukoledde ku muzikiti gwa Old Park nakyewa masigidi ogw'omu kibuga Masaka nkulembeddwa mushika na Sesimba ng'ayambibwako akulira abasiraamu Masaka Shekuza Ekiruta. Omukolo gubulugiziddwa ata ku bbiri ez'omwango ezibadde zikubibwa nga batendeza Allah ne Nabbi we Muhammad nga boyera nti sibaakudda mabega okujjako kugenda mu maaso n'enteekateeka zonna eziteekebwa ekitebe ky'obusiraamu e Kampala Mukadde. Ab'ekibuli babatulidde nti oba enteekateeka ez'e Kampala Mukadde tebazikkiriza mu bazeesonyiwe basigale ku z'ekibuli kazitabeetizeewo ddala n'omukulembeze waabwe nga ne President Museveni yamuwa emmotoka mwatambulira nga bendera yeewuuba teri agenda kubalumbagana. Baalonda omukulembeze obwana ne bateekawo ne Supreme of Tuwa ayina ne bendera ne President amuwadde ara akatayagala kakulana te n'ekitali kiki kati abantu banaakukkiriza ekitegeeza kiita kyekakasa nti weekiri. Sheikh Sesimba agambye nti Kampala Mukadde ewa kibuli ekitiibwa ng'ekitebe ky'obujjajja bw'obusiraamu nti naye ekibenyamiza buli wabeerawo okulonda abakulembeze b'obusiraamu abalwanyisa enteeka eyo basinziira kibuli. N'okitwoza nti kibuli ekitebe kya kibuli kisigalewo nga kiweebwa ekitiibwa nga ffenna ye jjajjaffe gye tugira ki naye bw'otuuka okuyimbula abantu nti mugende mu batti oba bo batti ate bukaddefu bebifusabuti. Ayanukudde Sheikh Kasule Ndirangwa nti eby'e Kampala Mukadde watabikizaamu abive kubanga abalondeddwayo bayivu ate nga bakenkufu abatanyigirwa mu nnoga. Ababaka 2022 baalondeddwa mu ggwanga lyonna mulimu badokita mulimu baprofesa mulimu abasajja abayigirize abamadiguri abasomesa babasheekha ababuli ngeri abo abantu tolina gy'ogenda kubayita era otya okugwanga lulijestad mateeka gaawedde. Sheikh Sesimba akalatidde abalayiziddwa okulemera Masaka kitebatiriya na byogerwa abalwanyisa nti kubanga babigendereramu kubajja ku mulamwa. Ate ssentebe wabwe Hajji Ali Matovu ng'era ssentebe w'eggombolola y'ekimanya ky'abakuzi y'omunisipaali y'e Masaka ku lw'aba neeyamye okugatta abasiraamu b'e Masaka n'okubatwala mu maaso ng'abakubiriza n'okuwerera abaana basobole okufuna abayivu abangi mu ngeri y'emu olukiiko lw'abaisiraamu olw'okulemera disitulikiti emuko n'abakiise balayiziddwa ku kitebe ekiyo nga mu ggombolola y'ekyampisi. Omulangira Sheikh Jamiru Katuwa Lugemi yalayiziddwa nga ssentebe, Sheikh Shabani Muyumba Muwandiisi ate Sheikh Abdulhakim Musimba yalayiziddwa ku bwanika. Sheikh Walugembe ategeezezza oluvannyuma lw'okulayira nti obukulembeze bw'essira bugenda kusinga kuliteeka mu kugatta abasiraamu wamu n'okuweereza abasiraamu obwesige awatali kubajuliza. Ekisinga obukulu kugatta kwegatta ffenna tubeere omuntu omu kubanga Katonda ekyatwagaza era abantu ne mbagamba nti abantu aba wansi bali bakulonda ne bakuteeka waggulu naye ate era be bakuggyayo ne bakuzza wansi ne mbawa n'ekyokulabirako nti abakulembeze bwe baba nga batula mu ntebe abantu bakuba engoma ne basanyuka ate baba bagudde era abantu bakuba engoma ne basanyuka ekitegeeza nti abo abantu be bamu be basanyuka ng'ogenda ate be basanyuka ng'ogwa kale nno olina okubeegendereza ng'obaweererezaamu. Ssennawulya abaagala ayina ne Badru Kiwalyange bakusakiridde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!